njagala okubagamba nti cheke ya Katonda etambula mpola naye te bouncinga gavumenti amafuta bannayuganda bali bubi nnyo sukaali atuli bubi bw'otanywa kacayo owulira bubi ate oyagala otambuleko mwami gavumenti oba mukyala gavumenti bannayuganda bali bubi nnyo tuli bubi nnyo nze ndi muwagizi wa kibiina kya NRM bato bange naye essaawa zino besige yali ku kituufu gwe omulamuzi ssente z'ofuna ziva muffe abawi b'omusolo gwe mmemba wa paalamenti eyeeyongeza ssente ziva muffe abawi b'omusolo ate abawejjere naye mutunuulire abantu bammwe enkaaba gye bakaabamu abantu baffe bali bubi kiro ya kawunga liri egende ku 14 omuti gwa sabbuuni kubeere ku 1,000 ky'ova olaba bano abalina zi supermarketi bagula wano bagula wali bagula wano motoka bazikyusa nga ngoye lwaki nti kati bafuna ssente za bwerere extra profit mukama abampeere nnyo omukisa.